Kati bwe kimu oyagala kukyegaana
Batu siri ya kuruwa nguwa bujuli za umanyi ntinati me ya kuwa utuwa. Nonde kane bansila mukomeda. Nonde kane mwana wange na msila mukomeda. Eh? Mukazi na wana wange nengenda kucheo. Nesula balema nengenda kute mbua manyo. Nena ukusiwa okunena agira. Notabayo ya polisi kwa bujuli za umanyi. Kati nalimu duwa jiroga mbava yoncha. Nzijia polisi na kanuchari kupolisi. Notunulia. Nati meo na jia kungu wako mwalimu. Maso, ugenda kuwa tisimu inu. Wale lote sina mzanyi kuna pingi na kutika. Bine tuwe siyasi. Oze moji fude bizi. Rogers. Rogers, okola chua. Ambuze chivuze echo nzabale no chivuza gokola che Rogers tonkula ko waya chichi chokola wano okimanyi tine kubo likoma wali teriye yongera yo chichi chokola wano era chimanyi bulunji neka tibuno nyichi Rogers tombuza bya chisiru okimanyi timasa ali mundomo maso babera ze binkwa chira kuwa maso nangenze Rogers intandi sokweke ngera ninawe nabasanga ko lumunga muline maso nengambo banda bye bubi naye atejjo nabadde yo mu nyumba abadde tomanyi nti jendi sagenze ku botiki nembalaba ngoli ne maso ebweru wa geti akukwatako yenayenanga mwemola Rogers kya kigenda maso wakati wone maso kino kikubuza omulundi guno gwa kubiri ninga walabyinze oba walabye nifananyiriza tonsiri waza Rogers nkuma nchogamba nakulabye jjo ekitufu kiri nti tayabadde nze kubanga sinapo kujja ku kikomera kyamwe the whole day wasitegeda mbaye na mulwadde balaba nakabako na kanula katikati katokunga machi nabadde bamwe basi kutegera Rogers chobo okola sawa zino mbulira amazima Rogers chichokola wano Rogers mbadde mpuliranga yogira simanya maso chichokola wano Rogers kale ekitufu kiriti balaba maso yali munda nange yandese wanira gwenjagala ekikulu maso yanzi basente zange na tezali nyingi Masu yanzi wabu kadama kumiaga. Rogers. Checho. Tindako. Obu kadama kumiameka. Ama kumiaga asatu. Nga sebo wagaja wakola mulimucho guvamu milioni asatu. Nga nakayumba kwa sura mtekarimu wa dechitanda. Nga milioni asatu wagajawa. Olangira. Tonimba Rogers. No. Nangi ndi musajja mkuu. Seli tuzi hii ya tuzi hii debeyo musonga zafu. Ne. Awo yanzi bila kusinti. Enewe nsonga mpamvu wangu. Kati Rogers kola boti. Oina sawa zino kumbulira mazima. Kubanga andi mukazi wo. Katika sokoleke. Wangama tu ya gara zangirida. Eranga nze. Ndi wali nika substitute nganze chemanyi. Lida wasiri wala. Rogers. Ochimanyi ndi lubutolu wo. Lubutolu wange? Lida wali. Bichi biobu zebi ya chisiru. Ndi lubutolu wo. Onzise. Ne sokoleke. How sure yuntu lubutolu wange? Tongu. Chakwaleke, olino umami waka, obya nezangereda. Rogers, ndi mukazi, ndi mtu mkulu okumanyani na nyini rubuto. Ebisera vye mbeleramu nawe, sibi mbeleramu na kuzangereda. Luna rubuto luluo. Oya katikunsi wa rubuto. Oya gala kunsi wa rubuto mkulaba. Rogers, ogenda kuntavula. Rogers, ogenda kunkulako waya. Rogers, togenda genda. Togenda genda. Nzize mpakuka, sagade kugendere mukazi kusoka kundaba. Tekalo soko ndire omukazi atuitidechi. Nange simanyi maridadi kya atuitide. Ebintu bya maridadi obimanyi wabatu ise, omanyira tebi sibirunji. Gweto manje tuliko, jola hakubide simu nanga maba mukute. Jole bamukuta takubira nalonge simu nalo kutajikwata. Kumbuzi gwe tulimu. Kakati jole babanga bamukute. Okimanyi nti abaana bonna baba yodde. Rogers angambi abaana bonna baba kutti kutuma nkije tuzaako mu kaseera kano. Simanyi nakumanya. Kubanga ekyama simanyi nakumanya. Gwe nkubulire ku siriba ndi lubuto lwa Rogers. Tukanageza ku lyo kubanga ayagala okimugamba ne Rogers andaga sibi aliko. Rogers. Oyo muyayo omubi. Oyo omubi polisi gwenoonya. Omubi ne bachi muvuma abaana baba namu obubi. Sebo ogwo mulimu. Ate si mubi mulimu muki? Ogwo mulimu kubagenda kukubona akunganya sente nazijja mu baana abo ze babakutte. Nazireeta. Kati kankubuulire maaso. Okukolagana n'omubbi n'otamugamba ku polisi okuguba musango. Nawe tombuulirira. Okeza kukumbuulirira Silver, gumanyi obuzibu bwe tulimu. Kakati maaso olaba, obuzibu bw'olina bw'amaanyi. Kubanga bawo okimanyi bulungi ye detective zangere, ffenna tumutya.
ogenda kulota nga detective zangere bawo nga lojazi bemeku babibanonya nawe neso nywa to siri mwana wa nyoko gobulirire ebyo ekintu kimuntu genda kola tatuli mu buzibo linga atabulaba simanyo li mukundi kodinga kodinga anti asoro kuchikola echo na ndebyo mbade manyo li mukundi kodinga ebyo tubiveko tuli mu buzibo tugenda kola tuti mbade mayi maridadi gotegede chatu gamba nange simanyi maridadi kubanga uchimanya ebintu bya maridadi wa kuyita liyo abirunji kati tukolebwe tutinze kangende ndabo mukazi oyo tugende ndadi golaga wa yo fembi asa tugende nawe maridadi atulaba lozeti twemanyi kole chintu chimugwe sigala wanozengenda soka yeri sagala maridadi atulabe ngatuli hapa leka soka yeri bwentuka yongo jateto manyi tonda bangana ko leka ngende ndabo mukazi nayi simanyi nakumanya kubanga we know you are not duty, don't seem back at the dog. Cutting song at chin and fall away. Chicha we know it could do this and over what you are at any moment for gay. Salom, be no being Nambi. A Nambi would eat the nest sitting up with your pulley the net or could come on as a center with it. Napota sent his own Saja, Nenzi Mujako, Nenzi Kua, no man is what Dom Saja, Tegera. Nendo wasn't to Natural Gain or Concord, and I wasn't Funyum Gazaway Campala. Now one gets what he deco. Let us send Njijiwa. Nzinzali. Infuke sente nzi. Chicho utamanyi. Ochimanyi bulunje sente na ziku watanisa kusinyumba ya narumu. Nenjimari iza negwa. Ochimanyi kati nzijewa. Siri na ya dechi kumi. Ya dwenusu. Elia sente vije. Biera vile ngaba vako beriri ya nyoku. Tewali sente. Na yochime inti na kwato msaja. Nemujako sente nenzi kuwa. Ochugulira. Imanyi. Ochiminti na nyumba ejibera mu rubaderu taronze nga njibeza mu mpaka. Nangoma nembera yo nabana bage. Nze nga manyi kubanga wangama nga bulijira kuti guma. Nchapanga guma nchabayiza. Mbadde mu nyumba yo nze nina rwogo bekikaze echo kifulume nyumba nyingire. Tonga bakogera kazengera kogera pola joli nga sente ozijeyo no ziteka ku meza. Hati leta sente. Tonga ne nyumba ganya okujimpa tujiyingire. Atoka mbibulite mu obi. Kata wantu wovera oyagala kujingire mirundi emeka jibere mu ani ajikobiye mkubulire mkubulire ochende banti njogera nti ndi muntu na yenze mfuka ate nchuka chuka na lukalala tontisa tisa kati nze nkugamba ebigambo bino olebe ba wange kati yagenya ani na mkagali nati chenzu te msajja gote kwa kuba ina no mukono musajja olio kubera mkagali ochilina mu mukono nyolwo kata sente tozipenzi mudize katibwa mudize sente naona mubalenge yafa bofirwa tusula kumalalu yafa bozimu wadda bana mbiye chifute chife tozipunyiriza magomba katonzi kulira mizimo yo yafa kati chichi chozi kule nyo sente zera bide linda byepanga inze nguyiriza bwe salo ngosaze wote ba wange gwachimanyi nte sawa zinonzo ndabanga bwendi nakwe 10 la mkwe 10 de nkulinda obudde bonoje nze gola basingani nabana 10 Nendi mwana bubiri. Nyamana bange mna kumbagamba tata wa mwajja. Njia abana mbali mbye nimbe baga nati kwe kitabwe. Bigezo kwetulula bwe bitinga bagama nga bagenzo okukimanya. Njoli ye kitabwe. Mm-hmm. Naye nze kati nkugamba ebigambo ebi bisatu. Kubyolonda kechi chimu chogenda okunkolera. Bibiri wa. Mbaga? Mbaga. Nani? Nange? Siri watondaba. Aha, nachi. Okumpe nyumba oba sente teka wa amazima gali nti tewali ya dechi 10 ate kisemo bwongo kikwate bukusu sente tewali na yeyo inokola echa amazima bintu unabyo yagala bikambwe embaga guma ejja kujja oba myaka nga 2 oba 10 ba musambo chonawe kiba kijide babwe mpanga ta ali kogamba ba Thank you.
Kati mukuru sagala nsiri waze. Oba okitegeera, njagala ombulira kati ekituufu, kati olabika otandise mukuteekawo mu za bongo.
Bongo mumamanyi. Eh? Ba Nyabo oli wano no mwami mwazalo mwana mwejirisa. Kagamalavu ya mwerinye bisiga bibuka we bidawa guru. Buka bigawa wadda guru. Eh? Kamune cha muzako. Kagamba uri eh muri mulavu mufiringa. Eh kwazi mukuta kuchiringa. Njawule chiyo kufiringa no kuchiringa. Nyabo onde seri no jawan. Osanza cha omwana wako kagamune mudda mulavu. Mama, nze sigamba nti nono, musanze nti nono nabadde nkipanze, nze mbadde nonya ku toyi. Kwe kumusanga wano gwe kikapepe nabadde ndi nawe mu pulogulamu. Nakimera n'amalansi matuka ku luno, ne tugogwe nekwasa. Wamasebo nakimera aliko wano. Ndaba osonga busonze. Ali mubire, aliko ludda. Ali guru nalo. Nakimera n'amalansi matuka ku luno lineti. Obo kiguddeko. Nase mama, zato ninyeza bwerere. Nseja simbade ngeenda ko mukayu kwa kusanga wano chika pepe. Kwa chino zembade ko nawe kwa chika pepe. Si kusanza busanzi wano. Ninga taulide bulungi. Omusaja mozalo omwana. Gwoite linya chika pepe. Mutata, sebo, funda mabu funda mi. Ye mwakula muti ya kukuli. Nachibata ina chata ankolede mwana chibicho nina. Nemsa tia kutende kamu wa dena kamu. Omusaja mozalo omwana. Nachimera, kiyachikuyigirizaako. Kozo ngami nachimera aliko luddawa. Wagugwe guru jebali. Kamalolu wa nachimera. Sebo nawo olwo lutuse. Atenze ekozeki. Muno mozalo mwana wani. Oli wani, tomaga tekanika sabuni. Tomaga chikopo cha mata. Wadde akagoya akabibibi bwekati. Wadde akechituli. Wanjedede mufumba kwa bayingi. Nemanya nti gwasi gwe mujemu ozadde mu buzazi tomaze kwecho omhede mbonyomera omwagala mwonga za mwa kubiri nze sikana nako kumachia nenge na mbanka ene wala sente ne ninyonyi nenge da kuchiyo ne sula bakadde abalema ne sula atali balema ne kute mbwa amanyo ne kuta kapeti ne tukwa kuvamwe enjala mwagali kumwana ange muzala nange mama tamale yawele kadde lutako me gwe bikasera byo byonyumya ko bikasera byo yogerako Nalo mtu bikiriranga ko. Je naitamu? Je saka akuita kutaka kummanyira. Je naitamu saka akummanyira. Obwati tegera. Nga nkubona abonera. Njogere ku kasaja kana kakusana mu omwana. Sikanyanga mwade chikopo chamata. Sikavuna nga mwade fecha sabuni wa dechi waze chikopo muonyola dechai wakuno kutukao. Onzira moti aboti. Mama tugende tunonye na chimera kubakati. Jangu agenda na chimera. Jangu agenda tugenda ko. Yeah.